songa za Kampala lwaki nzize buterevu gyoli meya ayogedde byayogedde n'obuvunaanyizibwa n'abussa ku bakulembeze banne nze nenjagala ye ku bakulembeze naye nga mwali nze ate nenjagala obbi bajjako kuba yagala nti districts za personnel zifaanana mityana n'ageza Masaka naye ekyenjawulo ekiri mu Kampala office of the president yatwala ekibuga feri tuli under minister of local government ya gundi yani owaffe Rafael Majezi fe tuli ba Majezi naye Kampala office of the president era ronda minister ngabo olde wagambye kyofa ye mumyuka Hajat Misa Kabanda ye minister direct the office of the president ye inokola Kampala nsonyi wangambe bugambe mu office ya president muri baguru kuba office of the president nekwa tanti kati yera bilire ekibuga Kampala mu Uganda yonna ne kiba nti kye kibuga ekisinga okuba ekibi office ya president muri baguru nesoko lideko katona tunulire nkuba bwe yatonye emotoka ebintu by'abantu ebyafudoma iwe byenkano obungi byemugamba ate misoro be mwandijemu emisoro enkuba bwetonye ebyonona naye ate mwagala bajje babawo omusoro office of the president ne supplementalize mufuna ezili ne classified billions and billions muri bakuru kwenkana kutuuka wa Kampala esana kwetegereza era bwe tuba wano omuntu ali eye wali omanyi emirundi egisinga ekyennaku abe wala tubasigira busigize kiki kifananyi abalina ku Terefayina ne balaba kye kigenda maaso Kampala tulwanaganye n'enguudo era meya bw'abadde ayogera ntuuse n'engamba ku nguudo basinga saatawaanye kujja kuba ekizibu teri atamanyi wekikola ki wekibadde oba oliawo kitandisa okkendeera kendeera muko n'ekizibu kibadde ky'amaanyi ate nga kikyalimu mu Kampala. Kampala okugeza oluguudo olwa Salaama lwe twogerako lwe luguudo kwe twatandikira ddala nga ffe twakayingira ekibuga twatandika lwagenda dda mu pipeline nti lukolebwe olutalo ne lusooka lubeera awo nga terulina mu batechnocrats nga lulimba kulembeze kiki meya atambula meya aliyo atambula agamba bantu bannange mutuwe kuba kimanyi ekimu ku bisinga okumenya kwe kusasula omuntu mu Kampala wano okusasula ka space ka kugazi ya luguudo ng'omuntu tomwegayiridde kuwa buwi nga kikaluwa naye ng'abamu ku banne njagala kuli obuzibu obuva ku banne ng'abamu ku banne abaye akaseetuka mu kitundu tewayita ddakiika ziwera ttaano ne bayita gye bayise ne bateekayo koodi empya era meya njagala okugamba nti omukyayina ayinza oba tannatandika naye ogenza otuuka ku 90% ya consents omanyi kye kyoyiseemu ate mu banno mwennyini ekibuga politically tekifugwa gavumenti ba political heads bonna bali mu wingi ki wingi evuganya naye nga bo bennyini entalo ze balina kukolera omuntu wa bulijjo nga zikoze eki zisusse ne kijja ne kigwa mu bantu baffe mu baana baffe betuwa emiki emirimu abatukolera emirimu egy'ekikugu olwaleero baamenye kansanga naye we baamenye Uganda ng'okozesa etteeka lya national planning lya gundi erya I think national planning act nti Uganda yonna yonna it is a planned area awo wonna we bagamba nti baamenye wa planning bwa before naye okuzimba structures ezo okumeruka wano mu Kampala omuze zitandika lwakumeka lwakutaano zigenda otuuka ku mandi oli amobilizing resources najja n'agamba abaana b'omu planning najja n'agamba abaani nti abaayi nenja zimba temuli muki mu office ogenda otuuka ku mandi nga ekizimbe nga ate demolition yes Friday to Monday no mwana ana example agenda eso ya Dubai ku kiyoche eye nyumba naagizimba okuva honorable kadu ngenda kuwe eki okulabirako nali makati wano ku usafi wali wakazimbe akali ddala ku mwala gutya awali ekkubo sirina teeka linzikiriza menya kizimbe naye buli lwagamba nga ba planners abayinga waliwo ekigenda maaso
tugenze tusibyeewo ne bateeka kochi siru oluvannyuma lw'ennaku buli luvannyuma lwa weekend endala ng'osanga waliwo ekyakoze eki ekyeyongeddeko tekyaggwa tekiriiyo awo njagala kulaba bugayavu bwa ofisi anti lwaki weekend eno bw'okisanga kiri wano nebagga baggadde endala n'osanga kiri wano nebagga baggadde n'osanga nga kiri wano baggadde awo tugamba okola uliriza wano mu Kampala yabagana okubongoota wano mu Kampala wano mu Kampala womanya nti kino kyagundi bw'okimenya genda mu ki mugende mu kooti nasibanga makooti nabo tulowooze nti tewaliiwo tteeka likola ebyo enguudo zo zitandikiddwa mayor by 31st December makindi eyiyo nkikakasa ogenda omaze enguudo nga kkumi amaanyi g'office of the president gakomawa mu Kampala amaanyi g'office obakanga obuyinza bwe omanyi waliwo waliwo enkugambidde nti bino byetuwoza oversight teekako maaso toteekako mikono olutalo we lukoze eki weruvudde you're not a vote controller until you nagwo okola ki gwosasula nina injiniya omugwe nawamatula ku luguudo lwa Yusuf lule ekinnya kimu bwe kiti namusanga akiyiwamu ebyo byesitegeera nze munnimba sibimanyi baŋŋamba nti simanyi tusooka keeno leeya tukola ki ne muganda ye ebitaka byendabira ddala enkeera ekire ky'enkuba kikeera ku makya nasanga lyonna nga bwe baalitaddemu nga ligenze neŋŋamba ono ye kwenjokkola ki kwenjaokutandikira bw'omutwalayo ye explanation nti nze enkuba saagiyise leeya gye nataddewo yeki ye yabadde yina okusookako oyo yeki ye Kampala naye omukisa omulungi gwe tulina nti overhaul program nga bwe yajja ebadde ne progress sigamba nti byonna bikoze eki bifeirings mu makindi nga makindi yadde sibeerayo naye nga RCC ntunuulira ekibuga ki kyonna by 31st December mugenda bba mumaliriza enguudo 10 December ono wano kyekindagibwa wangi olwaleero 16 leero 16 anti muliriza abantu bali ku ki bali ku mukoto kyosuubiza abantu honorable kaddo oluguudo lwa mukwano road luli wuwo si kyekyo okutuuka 29th December batugamba baba balutuwadde ku speed kwe bakola ki kwe bakolera anti zizo deadline mbadde nzikuwa mbadde nzikuwa lwa nsonga eno enguudo ezo zaagamba zezize ku project ene ya nnamba naye enguudo za African Development Bank Kayemba Road na Muwongo kubanga zino zezize emyezi ebiri emergency Kayemba Road African Development Bank loni enaatera nakugwako salama luwafu mukwano manya na Muwongo na zine ezo mu Kampala zonna ndoza akaguudo kamwake ko honorable kadu mukasa saagala bantu balowooze nina ekintu kye nebuuza gwe bakuleetera emmere obuuza bafumbisizza mutiiki nze saagala kumanya gundi kyetuwadde project kyetuwadde nze kyenfa njagala luki luguudo yogera ku Kampala.